Nze waso Emmanuel muri mutya mujye bale kujye mu kwasaganya nyongero batumira ko nubabuze aho kansubire muri bulungi obula mugamba ki buli mujye jowe kumira amwe bale kwe kumira nnyo mu bisera bya quarantine muno mukoze kirungi nnyo ne wankubade mbera sinyangu ne musodo kwanga mbera yo nga buli jowa so Emmanuel Ugandan life cycle kutubera isako ne bana Faroes Construction kuziro musanvu munana munana kinana munya isanvu mu kyenda mutano twandike ku nsonga zono mukuru Biniganta gobaita Gantoko mukuru oyo musajja mukubiwa raga aina ontotola alimu na kuzino ne minister alimu ne sina ministry alimu no muwala Fiona Kankwasa agama ti amfuni soluto nazara no mwana agano mulabirira yo mkuru navudo na yebigane ebintu bino era na posting akagamba kagamba katika kudala agament they always sell fake news to get views break what they never built nti mwagala okutunda amaulira mafu mufundo obuganzi mbantu naye temusa kumenya che mutatandika. Then yo mwala agamba bwati omwala atugamba nti bwe yamanya nti ali pregnant oba yamanya nti ali lubuto yagamba Biniganta ati munange nitumbo yo ali tumbo eriyanga ko Biniganta muganda wange nze gulaba ndi mufumbo kyolina okukola kiri kimu tumbo jijjemu ko mukyala nti nyinza obutajijjamu ko Biniganta nyambabu yamijikole ki ojijjemu era bwati omwala agamba nti Biniganta yakwata sene nazimuwa ez'okugyamu olubuto. Wabula oluvannyuma omuwala agamba nti yajjamu lubuto oluyasawo n'alutereka ng'alina essuubi nti mudda Biniganta aliyagala omwana oyo owekitawula abakazi bannange ngeje balamu ebintu byabwe omusajja akulagiddeyo nti olubuto talwagala the beginning gwe n'ozigala ng'olizikinga nti munnekangira nkuuma olubuto mudda omusajja aliyagala omwana of course bye bibi happeninga omusajja asobola okufunisa olubuto nga talwagala by the time omwana bw'agenda akula bw'agenda avaamu omulamwa ogenda okulaba munnange omusajja tansobola okubanga ayagala omwana ddala ng'omwana tasobola okukulaakulawo so ono naye kyekirozo kiyayina nti bw'anaakera ku makya n'atereka olubuto n'aluzaala munnange nti osanga Biniganta naye agala omwana naye omukyala agamba nti up to now up to date Biniganta akyaganya okwagala ki olubuto era n'endabirira teriiwo n'enkola na buli kimu tekikola ki tekibaddeewo so kyovula bemera gyalimu si musanyufu yalina katono ayagala buyambi nasembye okumanya nga minisita owakola ku nsonga z'abanakyola kingi agenda ku intervininga mu nsonga za Biniganta n'omuwala ono nga babadde nga ajjakola ku bayimbi abala ab'enjawulo ab'enjawulo to make sure ensonga zino maybe zibako ezigonjolebwa kanone tunalaba gye binabigendedde deyo a minister kichana bakomyeko tujahongera bimanyaze wa Emmanuel.